It is the final channel, Be in the Know. Amauri la gotia esaweno, gadadi Andre, ninina Rozi. Ebi individu tuwa bagamba konti, ababili bano, bekola momuli mungera nina Rozi alitumbo. Bila bika bitufu ebya dala kati. Bila bika bitufu ebya dala. Olwensonga, dadi Andre onakorwa lero. Achadeko maka gasenga wa nina Rozi. Wabao omuwala atute okuchara kubira wa senga. Ebifana nyinga wobiraba. Byebyo ekyebuzibu. Dada Andre yazanyanga empiki ebiri. Ngena azanye ya Angela Katatumba. Ene ya nina Rozi. Kubanga obojukira. Nina Rozi nga ja mu music. Yatandika ne dada Andre. Nga bacha ine biniganta. Enyimba za weza soka nga dada Andre yazikola. Karate wagamba Andre on the beat. Abagendo gamba nti Andre on the bean. Tejibanga ya soka nakasuka omukono. Nagamba na ewe mpimie pimie mu biti ya Angela Kalule ne biti ya Nina Rozi. Ya Nina Rozi yesinga. Biti jengamba yesinga. Era kati bali mukuchara. Angela yavayo na atugamba. Kadia kayimba tonera bira u tonera bira ono ye nagamba gwongere yo baby munda dala I feel like munda dala kadi luimba chorasi go kunyimira tonera bira oba gwongere yo oli shekali angambye luimba bali baliita gwongere yo daddy munda dala shekali abona maulire Era yori yimba alute gira. Ndiguongere yo daddy munda dala tugamba mukwano. Tugamba mukwano oguongera yo munda dala. Ndoza dada Andre na uya na gamba. Okay, kanjira samplinga keno. Ne Angela tugamba ambu ya muwa milioni abiri. Na yete ya kwata kwa de. Kari. Akasiba omularu. Kanjira kugira Luganda. Te ya kwata kwa de kukasiba omularu. Chitegezo omularu. We yale mokwati wako Angela ya tugamba mbu ye. Yali ayagala basokebe kerezo musayi. Bakole bichi. Dada Andre na aga nata yagala mkebera musayi. Wanu wetu evuliza. Andre on the beat. Nina Rozi. Bago ngede yonga bakebedo musayi. Owa neda. Evi ntubye unyisa. Amari ya katukudeko vugina fe. Nkube vadeto nya wanu ni katugwira. Tugamba ye. Umusajia embo zizino. Ziba denga ntufu. Banga pavunga. Wabera bagamba. Dada Andre mu studio ye. Aba kube nyimba. Nga kwata kubigundi byabana. Nga kwata kubisambi. Nga kwata kubichi. Nga kwata kubundu. Habu kwata kati. Na ye. Ono ya lino yawe nambemu. Nga kukase ne mwana muwala. Baby ba, baby ba, baby papa. Baby ba, baby karokasita. Chari wangi. Nga na ya gamba techisoboka. Ilawa mne wa gamba. Tawanga daddy Andre biti ajikuwa ni wakaro kasita. Neka doruwa lero daddy Andre asazeo natongoza. Natongoza na gamba biti yange. Kubira ono mwana ni Narozi. Kubira kati biti mutegede mu watu. Mutegede mu watu nti biti ya daddy Andre. It is Andre on the ni Narozi. Si on the beat yo bini bie mwabade mwate kangao. Kachiri Andre on the Nina Rozi. Nina Rozi mpuli de nankunda. Hata Andre yaani. Nina Rozi ye kankunda. Kankunda Nina ye Nina Rozi. Ojambo Andrew ye Dali Andre. Muchitegede. Kale katwe yongereyo. Walu wakatambika no aka Julie Mutesasira. Julie Mutesasira katibi. Hata andi sokola. Simanyi social media. Narabika alwado buluwade. Obwalu makatsi. Oba babita social media. Media yosisi. Yee ndo woza checho. Ateka yobutambi obukulo woze santi mwana muwalono. Tabange embaga ya mutabode. Kuba ebanga lyo nabadasiri. Senge lobutambi tebujja. Bama ze kufurumya bifana nyinga balaga. Mwana muwalono alya bakazi banne. Na ateka ya wakatambi nga gamba ali confused. Neke nzize mwo kulaba lero. Atanda gazo lisemu. Kuba ebintu ebya gwakedda ebya fresh daddy waba abikola lero mbu nze
Juli Mutesa sira ndi ekintu ekyo nga kyadda nnyo akyali mu past tense ka video kako kanka kuwo kalabe amanya bampita Juli nina abaana basatu Esther Ezekiel Elizabeth Nerereleno tusisinkaneyo Marines. Hii, kati tuweyo ngereyo. Pop John Paul. Ulida mbali na kamati Pop John Paul. Pop Francis. Pop Francis aina vya yayo gede wano. Abantu wabi interpreti nze mungeri yeyabwe. Na ye nze ndo woza. Siche chuchu yaba date geza. Hii. Walu akatambi. Akatambula. Sigenda kate ikayo because bintu vya wazungu. Mwama nye chiba wongo vijeyo. Nga kala ganti Papa Francis ya wagide bisiyaga. Hii. Manjika titubade mstori ya bisiyaga ya Juli Mutesa sila. Ne bisiyaga. Ya bisiyaga vili hivwa. Na hii ngini jetu wakila mwe bisiyago inzo loza vili inga ywa gamba ati evi janjaro. Ebisiyaga. Mere justi eyo vulijo. Pope Francis tenda wagira kubisiyaga. Ya gambi ya babiria na boba antungafe. Bali part of the human family. So, temuba goba obate mube sitaza. Muba ilinanye musoboro kubachusa. Chenda somiemu. Chenda tegedemu speech ya Pope Francis. Chizibwe chiriwo. Abantu abo wana wali inga wali ke mpewo. Kale wadefe. Abantu abali straight na fetulina ebizibu yafe. Katinga abakwata abakazi. Na yato muze guwa kukwata. Guli nyo mubantu ababera mubisi ya gevyo. Juu waba musajia ayagala abukire bubukizi muntu. Bote bakwana. Waba mukazi erana ya ayagala abukire mukazi munne. Katiyo bese mbeleza chitu wa mukobuzi. Tukirizanti bantu. Tukirizanti beta go kwa agarwanga abantu. Era tulina okubabera okumpi. Obachusa. Bafuka abantu abali nomo. Na epopo echo labika gochi sobola kuboni nako babode gadi. Ekintu kye nazuula mu research gwe nkoze ku bantu abo. Bo omukwano we gubatemba. Ayinza n'okutta wakiri afuna omukwano. Hii. Simanyo baba bera na buzibu ku bwongo. Baba bera na ki. Ninga byebyo. Papa tanagamba konti mugende. Mugambe nti kati ebisiya kamubirie. Na yenze nzikiriza kufefe n'abali ku final channel. Tumanyiyo omuntu at least gwe bagamba gundi oyo musiyazi. Gundi oyo akola ati nenga alina ebintu ebirala byakola ebinzo kuba ebirungi kati papa yagamba abantu abo mbasemberere mubakyuse kintu ekiyinza kubanga si kyangu nnyo kusemberera kukyusa musiyazi obusiyazi kizibu no kirayika kigenda na ku bwongo wano waliwo muyimbi nga bamuyita Keko yakubiranga ddala hip hop olye yalagirwa naye omwana yononeka ati ompola mpola ngokuyimba tachakula wa makulu alimu kwelia. Baga ambaga ya ino muyimbi gwe yalianga. Ino muyimbo yo gwe yalianga. We yalita nabivamu ngokuyimba kwa kulibubi. Anlisti wotunulida kumbozi jebanyo mianga. Ngokuyimba kulibubi. Na yara vika ya bivamu kubo kuyimba kwa kulunji. Simoge derinya. Simoge derinya. Nenge bigambo yata ambulanga. Ambono yeba olie mchala. Asambibo mupira bono onese muba manyi basita abali badde muba ku Uganda Crane oba kuki ekintu kino kyabono onane batafuuka ekyo kibaina kufuuka ekisooka oguze guno ogubi guli mu sente simanyi na jebazijja ne bagenda okulaga mbo oyo gundi musiike ali abisiike biki ogenda olabangali namukajja tubuuza akajja akajjewa kube bye bisiike sifa kitoremu ebikola nendo zabafanda bagalo bitambuza. Bateka mukoka wogo sobuli abikola atera okubera mu bulamu buli somehow good somehow relatively good avuga ku motoke yakabi ayambala obugoyo obuliko kwegamba ebintu ebyo si birungi nyo kwesembereza kuba buli abirina akukema akema nolowooza mu wono obiyiga ojja kufuuka nga ye kyata kubulira ndino yayinza okuba ayambala na pampa ng'omwoyo yagutunda naye nga talina mirembe tasobola kuba mupira tasobola zanyamuza nyogonna tasobola kuduka kubanga
emabega abera mu pampa ngo mwana omuto ekyo tachigambe ekyo kiri mu basajja ebya pampa ebya bakazi simanyi bakazi nagambye nja kunoonyayo ko musiyazi yewulira ndi ye musiyazi asobola okumpa interview njagala nkunoonye ompe interview eyo mbulire kijjala kye mukola ense simanyi nakumanya kye kikutuusa kwegomba muntu munno kye mbuuza ekyo otandika otya abamu bagamba bakibuleminga ku nkuza y'abaana yo omwana nga mulenzi azanya nnyo n'abawala atandika okwekoza ebyekiwala akuze n'abawala beereere kyovulaba kiba kirungi nnyo omulenzi naye kataata olwo omusajja omusiyazi yaba yakula nnyo n'abawala naye oba omuwala omusiyazi aba yakula nnyo n'abalenzi debits my understanding naye nga kyekyo simanyi. It is the final channel being the no. I'm out.